Tugenda nayo assistant we wuno wano RDC, ebimu mu bitwale straight ewa RDC. There is a contact, byonna bijja kukolebwa, tewali kijja kulema. Omukyalo oyo alina special office President gye yamuwa olwa special, si ttaka lyokka, special duties. So eno nayo egwa mu bintu ebirala. N'olwekyo aba families, ekintu nga kyammwe, tewali dispute, naye nga family fyona ajja kikwata. That's number one. Ate ogenze n'ogamba nti obukkakkamu buno bukusanyusizza. Olumu nagenda ne n'abaana bange ebugolobi eyo ne tukyala nga twagala okuddayo. Bwe twali tuddayo ewaffe gye sijja kwogera, ne mbaga nti tujja kukyusa naffe tudde ebugoloobi, ne bagamba, "Nedda, nedda, nedda." Nenga nti, "Lwaki?" Ne bagamba nti, "Lwaki?" "Aa, wano wasirifu nnyo, twagala eri noise. Wano wasirifu nnyo, oba oli awo wano sandi wali awali noise, wali emitawaana, awo wanyumira nnyo okugenda." Nendeka nga ekintu kiteredde, nga tuli mu mazina gaffe, ndooza mugalaba ku television. Sebo RDC, okusooka webale nnyo. Ojjukira bwe twagenda eri ekikandwa, wasanga abantu beetuga okwetuga tuga kiki, lwaki abantu ebyettaka? Naye ekyaddiriranga okwetuga kugiza eki tekukyaliwo. Ndowooza kakati kyenja okukola nga wali akasiikirivu, ate wano wenva wali wammanga wali. Bayibuli etugamba nti nabbi gyava. Ndowooza n'abasinga obulungi obungi temwazze, kubanga eno si ekulalu gye ntera okusanga. Mwagaye nti, "Aa, Mayanja ono waawano gwetulaba wano abeera bubi gundi." Naye aa, naye sebo Kaguta Museveni eyampa, era kati wenjogera wano obuyinza obwo bwenjogerako, benalagira bakwatibwe bajja kukwatibwa, benagamba nti vaawo ajja kuvaawo, kubanga obwo bwe buyinza. Oli omusajja yagamba Yesu nti, "Aa, alagira kigambo, kubanga manyi nti olina obuyinza." Era obuyinza nkimanyi, kubanga nange nina obuyinza. Eri musajja munamagye ng'agamba, "Bwe ŋŋamba nti gwe jangu, ojja. Bwe ŋŋamba nti gwe genda, ogenda. Bwe ŋŋamba nti gwe kola kino, kikola." Obwo yaani ye power, bwe buyinza. Era bwe ntyo obuyinza obwo bwe tujja okukozesa. Bwe tutakozesa obuyinza bino ne tukola ebyokuzanyazanya ku by'ettaka, bijja kutulema. Sebala disi webale kujja na DPC bagenda mbeera ne security team yonna yonna yonna, ate aba DPC bonna bonna, ba OC, baani, bonna bonna tuba nabo, kubanga abantu bangi betukwata ne tugalira, kabangali zaffe zigenda zijjudde. Kakati kyenjagala okusookerako, ndowooza kansooke omwami ono.